Munaffe nkwebaza nnyo okutwagala n'okutuwuliriza. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku nsonga y'okumanya Katonda. Munaffe singa ensi emanya Katonda, n'omugumba yanditenderezza Mukama. Nti nkwebaza Mukama kubanga oyeresezza amaanyi go ku nze. Olaze ensi nti oli Katonda atonda abazaala n'abagumba. Munaffe lwaki leero ndeese ensonga eno? Mukama Katonda alina obusobozi okutonda abagumba n'abazaala, naye ffe kikukakatako kumanya Mukama. Si buli mbeera ekutuukako ti ebeera yakukunyigiriza. Embeera ezimu zikutuukako ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe gy'oli. Kyenvudde nkugamba ti singa abantu tumala ne tutegeera Mukama, n'omugumba ajja kuyimirira agulumize Mukama awa obujulizi ng'agamba ti neebaza Mukama kubanga ekitiibwa kye kiyoleseddwa ku nze, yeerage nti yatonda abazaala n'abagumba. Kikyengezaako kugamba munnaffe, bingi bye tulowooza nti bye birungi si bye birungi, wabula Mukama Katonda ye mulungi. Osobola okuba nga weegomba okuzaala wabula ataazadde nga naye yeegomba gwe ataazaala. Kyova olaba waliwo n'ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekigamba ti ku lunaku luli omugumba alyegomba ataazaala. Munaffe bw'obeera eyo nga tozaala sizze kukiina oba kuzannyirako, wabula nzize okukulaga ti Mukama Katonda buli kyakola aba akikola okuyolesa obuyinza bwe. Bangi ku ffe twegomba ebintu naye ate tugenda okubituukako, okwegomba kwaffe ne kutamalibwawo. Bangi ku bantu baagala okufumbirwa oba baagala okuwasa, kyokka bangi ku baawasa baagala kuva mu maka, bangi ku bafumbirwa baagala kuvaayo. Kikyengezaako kugamba munnaffe, byonna mu nsi yadde tubyagala tubinoonya, naye mu byonna Mukama Katonda yasinga obulungi. Byonna bye tuyayaanira si birungi. Mukama Katonda ye mulungi. Singa omala n'otegeera Mukama, n'ebyo by'oyayaanira ojja kubiraba nga si birungi, nga Mukama Katonda yasinga obulungi, kubanga bingi ku by'oyayaanira ebimu obifunye naye n'otamatira era n'osigala ng'oluusi bikulumizza bulumya. Kale nno bannaffe tusooke tutegeere Katonda, kubanga bw'onootegeera Katonda n'ekintu ensi kyeneerabanga obulumi ennyo, gy'oli kijja kuba si bulumi, kubanga Mukama Katonda yasinga obulungi mu mutima gwo. Munaffe ekyo ky'olengera ng'ekirungi si kye kirungi. Okumanya Mukama kye kirungi. Fuba nnyo otegeere Mukama. Ebyensi bijja kuba tebikyakumalamu nnyo, ng'ebimalamu bali ku ggwe obeera musanyufu era nga bakwewuunya, kubanga wategeera Mukama nga Mukama mu bulamu bwo akumatiza era nga yasinga obulungi. Kyova olaba ekyawandiikibwa kyogera ne kigamba lisooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebirala birikwongerwako. Ekyawandiikibwa ekyo kyali kitegeeza lisooka otegeere Mukama. Awo olulituuka ne bw'oliyita mu mbeera enzibu oba n'ebyo by'oyayaanira ne bw'oba tonnabifuna, ne bw'oliba tonnabifuna ojja kuba musanyufu kubanga wategeera Mukama. Mirundi mingi munaffe weekubagiza olw'okuba tolina ngoye, olw'okuba tolina ssente, naye munaffe ssente z'oyagala zisinga amagulu 2 g'olina, zisinga amaaso 2 g'olina, zisinga emikono 2 gy'olina. Bangi ku bantu obalaba talina magulu gombi, tebaamutemako butemi nti oba yafuna akisidenti, wabula baamuzaala bwe batyo. Kale nno munaffe gw'alina amagulu 2 nga tolina ssente, tosinga nnyo atalina magulu. Gw'alina emikono 2 nga tolina ssente, tosinga nnyo atalina mikono yadde alina ssente. Olina amagulu, olina emikono, olina obwongo, olina amaaso. Kale nno munaffe ebyo bikumale ojagulize Katonda, osinze Katonda, kubanga n'abatabirina tebaamala kuvuma Katonda, tebaamala kuyomba na Katonda, ate naawe tewamala kubisabayo weekanga ozaaliddwe obirina. Kale nno bannaffe tugulumize Mukama mu buli mbeera yonna gye tulimu, ne weebanzibwa etya, kubanga waliyo bannaffe ate abali mu mbeera ennyo okutusinga. Gamba nga talina magulu, talina mikono, talina maaso, talina bwongo. Kale nno munaffe ekyo ky'obadde oyita ekizibu, singa onoomala n'otegeera Mukama
si kizibu. Kyoyita ekirungi singa onoomala n'otegeera Mukama si kirungi, Mukama yasinga obulungi. Weebale kuwuliriza, beera bulungi.